Muwulire. Emikolo gy'okusamira gikutte wansi ne waggulu. Olw'emikolo Museveni gye yatandikako egy'okuwonga omwana we ne bayingira mu ndagaano ne Sitaani. Kati Sitaani agamba balina okutuukiriza endagaano zonna nga bwe baazigira. Aha! Kati muwulire ekiriwo. Muwulire ekiriwo. Museveni wakati mu kusaddaaka saddaaka bannayuganda abangi ng'aleese abasawo abayitirivu ennyo. Muwulire kye baasabye Museveni. Museveni baamusabye ku musaayi gwe. Si yeesale. Osaddaase nnyo aba banno. Twagala omuntu ow'olunyiririrwo. Twagala abaana bo. Bw'oba oyagala Muhoozi mutabani wo okufuga eggwanga, saddaaka tezimala. Olina okusaddaaka ne ku ntumbu ezo. Omwana wa Museveni wenna afa. Famire ya Museveni, muka Museveni omanyayi na bangi. Nanta babwe bakutira omwana, manyo omwana wo bwafa Museveni ya Musi. Hey! Abane nanta bayina. Abane nanta bayiti ya Zara. Ani ya Zara wa omulala. Anna Maria. Omanyayi na abakazi. Ani omulala. Unu namujusise. Sewa namujusise ya kwata nechi baby na achi mkwasa wati. Full figure. Omwana wo Museveni bwafa. Ngumanya. Hey! Kulufika jo kungu mira Museveni gezo saddako mwana w'omukazi. Gezo saddako mwana w'omulalu. Ujja kakasa. Ngo mwana wa Museveni simenyi mbu wa mugenzi bantaliza kakati akukajjo kusaddaka. Bamusabye abaana abentu mbweze. Omusayi gwegwe nnyini. Kakati. Omusawo yamugambye bwati. Twagala ne ku musaayi gwo gwennyini mu baganda bo gy'ova mu lunyiririrwo mu baana bo twagalamu in fact abaana baagala babiri okuva mu kikaakyo baagala ye Museveni bamusabye omwana ne mu lunyiririrwo eri gundi gy'ava aha ne bamusaba mu basawo be ab'ekinnansi bano abasawo bava bweru wa ggwanga sibe bamama fiina wulira baamusabye ne ku basawo be ababadde basinga okumusawula ayina okuwaayo omu mama fiina bakwewulira nalwota ekirooto nga mama fiina gamba Museveni ayagala kunzita abasawo abacuba Museveni yagamba ngenda kuleta baddokita abacyuba nga temumanyi kikyategeeza yabaleese. Mama Fina duka. Kulannama ne jumba mu duka muyingire Southern Sudan munoonye kakwerege abataase. Kubanga Southern Sudan yali kumpi eno temujja sobola kujja temuyina passport. Simanyi ono omukazi ani bwanga. Wenna omanyi nti obadde musawo wa Museveni duka emisinde. Ow'ekinnansi baagalayo omusawo w'ekinnansi omu kubabadde bamusawula. Baagala kubaana be. Baagala kubasirikale abasirikale ba UPDF beyagenda nabo mu nsiko abamukuuma ababaddewo ezo zonna saddaaka bazaagala wulira abasirikale nabo balina okukola nga saddaaka kaakati laba Muhoozi ne Muhoozi ne bamugamba naawe bw'oba owulira ng'oyagala okufuga ku Uganda Oya garantie abana bana abawala babiri n'abalenzi babiri abentumbwe za Muhoozi muwulira bwe kiruma kyenkola bannange sagala nze bakinkule kyenkola bannange sagala nze bakinkule anti mwagala buyinza abana bana ate era temujja kutufuga wibale nnyo Mukama wibale nnyo Yesu bino ebintu mbigamba Museveni mute mubikiriza era nange sibigamba mu mbigamba Museveni ne mutabani we bategeere kubanga mama kyanga mtu saddaka kakati kyenkola bannange sagala nze bakinkole waayo Natasha nkutye waayo patience nkutye yo ina abaana bamika ayina abaana oyo waayo Kiwanda wamusaddakira abalongo kibule wamusaddakira abalongo ne tata muweyo asisinkane eyo n'obwana bwe oba kakati oba bannange busomba scrap obeera bukyajooganga bwe bwajooganga emukono
simanyi obo omuntu kyabakola ku nsi kyakola ne gyalaze. Kati bulabika buli obusomba sikulapo tewali abuwa kyakulya buli awo ku street kati bu street kid emagombe. Muhozi bamwagaza bana abawala babiri n'abalenzi babiri bwaba wakufuga ku ggwanga. Aha. Museveni bamugambye bwe bati emikolo giri yagamba bana emusoke mulindeko. Ebintu byatambudde mbu nayonse endiga kati ate ngenda kuyonka embwa. Bamugambye ogwo omukolo yayingira mu ndagaano n'agikomya wakati. Senga tebagumalaayo ye ne mutabani we bagenda kufa. Alina okunoonya embwa y'oku street. Bannange buli omu kwata obutwa otege embwa z'oku street zonna zife. Bamuwadde ennaku mukaaga. Bamugambye ennaku mukaaga bwe ziggwako nga tannaba kuleeta mbwa kugiyonka bagenda kufa ye ne mutabani we. Bagenda kufa ye ne mutabani we bantu babiri. Bagambye emikolo ke mwagikolako ne mutandikako ku ndagaano. Leeta embwa ogiyonke. Naye bannange tuli wali tugenda okukwata Museveni kamera ng'ayonka embwa. Atege bamugambye make nga sure nti oleeta ya ku street. Toleeta embwa y'abantu mu kasi toleeta y'ewaka ng'obyonoonye. Kati waakiri embwa z'oku street KCC temuyina budget ya kujja mbwa ku street. Abembalala mujje mbwa ku street. Buli kibuga kyonna we muli mujje mbwa ku street. Waakiri muzite ziggweewo. Kale Museveni ayonka omulambo gw'embwa. Ayonko Museveni wayonke endiga ne nkusirikira ne nkugamba Museveni wayonse endiga nompemula kati ogenda kuyonka embwa ssebo. Museveni kezo yonka omulambo gw'embwa bannange buli muntu naye musobola ddaladdala KCC musobola okubulwa obutwa bwa mitwalo omusanvu ne musuula ennyama ku street embwa ne zifa. Mulabe Museveni bw'atambula ng'awoowoola ng'empuuna malungu ne gye buli eno simanyi. Museveni ajja kgenda awoowoola paka Rwanda. Mbabuulidde. Nze gwe ngamba mumanyi mumundike. Nze gwe ngamba mumanyi kuba kwali mbunu nayambadde bijjango najjatuula ali wali ku TV ennene Museveni wayonka endiga. Kati ogenda kuyonka embwa abasawo bamugambye ennaku mukaaga. Alina okubanga embwa yagiyonse emirundi nga 13 mu nnaku mukaaga. Kati embwa ekiro kya leero muziwa obutwa kubanga kiwota nnaba. Kubanga twabyogera nagamba. Bamuwadde ennaku mukaaga okuyonka embwa if not bagenda kufuwa ne mutabani we.